Athakayima. Ng'abantu bonna bagamba Athakayima wayogera tetwogera. Athakayima ye yaletera ne Donyasi okudipotingibwa okuva e Saudi Arabia okudda e Uganda. Naye Athakayima twamusanyukira ng'agenda e UK ng'afunye kiri eri kishuga mami kye kinnamubiru. Athakayima kasita yasala n'adda mu bisiyaga. Athakayima aliridda wasaawazi. Aliriddawo. Abantu baamukyawa, abantu baamunyiigira, lwaki? Byebyo bye bayita ebisiyaga, gwe kasita joining ebisiyaga. People they will support you in public, but they will never support you in secret. Secretly, tebali kikola. Era bakuvaako mpola, bakuvaako mpola, bakuvaako mpola. Wano tali TikToka yali asinga Athakayima ku trendinga wano ku app. Taliyo. Nkiddamu, wano tewaliwo TikToka yali asinga Athakayima ku trendinga. Kaabaani, kaabaani, kaboyo Angela Sama. Kaabaani, oyo mwana yali nga video ze zitambula ne kati oziraba wa. Abantu baamuvaamu.